Jibadde miranga na kwazirana ng'ebisigalira bya kitaye w'omulamuzi w'ensi yonna Julia Sebutinde Moses Kibuuka bisabirwa wamu n'okuziikibwa ku kanisa ya St. Mark ennamata olwaleero. Omugenzi Semambo yafa ku Sunday mu ddwaliro lya Kampala International Hospital nga yafa oluvannyuma lw'ebitundu ebimu ku mubiri gwe okulemererwa okukola. Mu kusaba kuno okukulembeddwamu omusumba Frederick Mubiru, omumyuka w'obusumba bw'entebe agambye nti omugenzi alwanye olutalo olulungi era n'aluwangula nga ne bwe kityo agenze mu ggulu. Ndabidde eddala nga si kiseera kya masiga naye ekiseera kya kwebaza Katonda okusooka nga mwadde ennaku ennungi ate namuteeka mu nsi ng'omuntu ow'obuvunaanyizibwa. N'olwekyo bino bye tuyimba nti amaze omulimu gwe nze ndowooza ndibituukira nnyo ku mugenzi ono nga tumusiibula kubanga omulimu gwe tusuubira omuntu okukola agukoze. So nga ne Julia Sebutinde ayogedde bw'ati ku ludda lw'abaana b'omugenzi. Mama ne Taata abuli mulamu tebaali bantu bakakunaakuto naye Taata yayambala empale limu ng'akola mu wakisi wali ate yali nnyimpi nga yakaki ne stoks ezimpanvu zebayambalanga nesatiyenga ye nomutukula entayi n'atuweerera wano mu ssomero ng'abadduka bubonna batwala kati okutwalayo abaana baabwe abaddukako. Okusaba kuno kwetabiddwako Nnaabagereka wa Buganda Sylvia Najinda Gordon wava munno n'abatuuze ab'enjawulo mu kibuga ky'Entebbe. Omugenzi aziikiddwa ku kkanisa ya St. Mark era waziikibwa mukazi we mu mwaka 1994 ng'afudde aweza emyaka 83. Ebyongo bitadde ku bbali abatuuze b'e Namungoona abaguddemu ekyekango oluvannyuma lw'okusanga abatuuze bannaabwe nga bakubiddwa kalifoomu ku bbaala esangibwa ku kitundu kino. Abantu basatu bakubiddwa kalifoomu nga kigambibwa nti balabika bamubateze mu mwenge wamu n'enkoko esangiddwa mu kaveera nga bagenderedde kubba bintu naye ne balemesebwa. Tujja kuzikolera wa? Station ekawa. Kubanga ono omuwala ayinza kwogera ku atlist. Katabara katubatwale mudwaliro naye tumutwala mudwaliro kubanga tali bulungi. Ajja kutereera statement tujja kuzikodinga wa? Ikawara ku station. Omu ku bakubiddwa kalifoomu omuwala asobodde okwebwa obujjanjabi obusooka mu kalwaliro okumpi paka poliisi wezze nebongerayo mu ddwaliro ku lw'e Mulago okwongera okuweebwa obuyambi. Ebyo nga biri bityo abatuuze b'ensambi ya West Zone mu kitoro baguddemu ekyekango oluvannyuma lw'okusanga omuvubuka Vincent Segawa abadde mu mwaka gwe ogusembayo mu ttendekero ekyambogo nga yeetugidde mu nju mu abadde asula. Segawa munju abadde asulamu ne banne nga kati bazzeyo ku ssomero kyokka nga abadde yasuzeemu n'omwana omuto ow'oluganda lwe era ng'ono yeyatemeeza ku balirwana ng'alaba Segawa ali mu mbeera omuto gy'ataasose kutegeera nti yeetuze. Ab'akakiiko bazze ne bafumirira ekikolwa ekyo era oluvannyuma ne bakubira poliisi eze n'esalayo omulambo ne guteekebwa ku kabangali yaayo ne gutwalibwa mu ddwaliro e Mulago nga n'okunoonyereza ku nsonga eno bwe kugenda mu maaso.